Victoria ne timu yonna mwebali nyu mwebali eddala okutubuukirira Senga Hope for Katanga Kids Project. We are defending the visitors abagenyi batukyalira nga bwe mukyadde naye tuva kubona Tubadiza sente zaabwe mulyanzi okwa yali agala gula TV naye nga bumanyi ennaku zaakola zanyo naye bwaba asevinga 12 ennaku luno olulungi essanyu lyenina lingi nnyo nga bw'owulira olw'ensonga nti mukama mpadde omukisa guno okugjako we muli abato mwenna n'abazadde mwenna na buli omu yenna ali waneeno njagala okwebaza omwami eno otwala obuvunaanyizibwa okubanga alabiridde abaana si kyagunnya okulabirira abaana naddala nga sibabo sigwa bazaala zeera siba ngamba abantu nti okuyamba okwagala guba mutima tekitegeeza bugagga tolina kuba na bingi nnyo okuyamba tolina kuba na kingi nnyo okubeerawo bw'osobodde okubeerawo naye guba mutima ate tokikolera bantu kusiima n'ekikolo lwa katonda kubanga katonda yekka gwetukolerera bagamba omulya mmere tasiima naye tukikola lwa kisa kya mukama waffe kubanga naffe tumanyi tubaddewo lwa katonda so njagala okwebaza omwami bishop waffe muwonge twakwataganye naye okulaba nga tujja wano onaku olwaleero okutuukirira abaana bano abakatanga Hope for Katanga era nga okusobola okutuyambako kati ffe nga Hope tukola n'abaana Hope for Katanga naye abaana bwe bamala bafuuka ate abantu abakulu kati abavubuka bo twabakolerawo kikobe